Kakati nno twakomye nga mwana mulenzi Giovanni munange ng'obusungu bukya mwabya era ng'agamba nti wonna wakwatira ku bomboka. Kanamujjutuka ng'agamba nti omukazi bamusheyalinga omukazi bamugaba nze ankwatira ku beki munange ntabukira ddala era mva mu mbeera ayinza atya y'omwavu tabeerengako n'akake takimanyi nti nno ddaddala beki oli mukazi lwange lwaki anjooga okutuuka ku kino nteekwa okuvaafaagana nakyo kati nno beki yamuddamu nga munange amugumya nga mugamba Giovanni munange tobaako kyokola abasajja ng'abo abagagga bajja n'ebigendererwa munnange ayinza okukutuusaako obulabe mu ngeri emu oba endala nze ngamba nti Giovanni munnange gwe mwesonyiwe kasita nze gwakwana sisobola kumukkiriza kati nno tuddako eno ewa Alex munnange ng'ali wano aze ewa mukulu w'ekibirige ati wano atudde munnange abirowooza naye yalwaddaki ate n'abeera nga akoowoola anti talina gwala ate obudde bwakiro era bwe yalemererwa munnange nga talaba ku muntu n'omu ate yakwata akasimu abeere nga munnange akuba era yakakubira mukulu we Kibirige kati nno Kibirige ng'amaze okutuuka era yabuuza Alex lwaki atambudde kiro lwaki obudde buno kiki ekimutambuzza era Alex yatandika oddumuviira ku ntono ng'amugamba nti ogamba nno baaba birungi ewange si birungi n'akamu era Kibirige yamubuuza ate ogubadde Alex nno yamunnyonnyola nti ate ogwa maama Shivani togumanyi munnange yalumbye dda munnange yasazeeko dda ekiri ewaka ziri si nsanafu wabula kukaseddwako n'enjuki kaakati byonna byegasse wamu ekiri wali bawuuma buwuumi ate agenze n'asitula omusege munnange ennyumba yonna esazeeko kubanga nze ekyamazima baaba simanyi we ngenda kutandikira era mbadde nkugamba nti ate munnange wandizambalidde ku mugongo n'ojja ne tugenda tulwana olutalo tulaba ate nga tuluwangula wano nno we yayongerera omugamba nti wabula tosaaga kubanga Shivani ebintu abirimu yekka muzeeyi Kibirige nno yasiriikirira era yamwanukula ng'amugamba nti omanyi Alex nze nga sitambula budde bwakiro Alex nno yeeyongera okwegayirira mukulu we nti munnange baaba wadde totambula naye kiri nze kyansuseeko dda situka busitusi tugende tutaase mwannyinaffe kuba kati yaabalimu ate oli mukazi waffe omumanyi lukerebera nkugambye nti ekiri muli nze munnange siyinza kubeera nga nkitegeera naye muzeeyi Kibirige ekyamazima teyakkiriza kubeera nti agenda n'Alex yamugamba mbu ye tatambula budde bwakiro mbu ate era n'enkya alina by'agenda okubeera nga munnange akeera okumaliriza mu ngeri emu oba endala ye muzeeyi Kibirige alabika nga yeegobye kwani nga yeegobye ku muganda we Alex nno munnange ng'amaze okulabira ddala nti muzeeyi Kibirige byamunnyonnyodde ate biganye yasalawo kubanga ate munnange ye agenda abeere nga afa bakana nabyo oli ku Omusenene Wanyana Yugi Media nga nkwebaza gwe na mukwano eyasubscribinga ate nga munnange tutambuza y'akazannyo ka Nsobedwa akazannyibwa aba Aromantic Entertainment ku mukutu Stesha Movies ate kwebasangibwa kakati nno ekyamazima Alex yatuula n'abirowooza nga munnange ekyokuzzaako takiraba era mukulu we yamwanukula ng'amugamba nti so Alex n'agamba ku mbeera y'omukazi oyo nga nze mulaba amaaso gamuli mu ngalo ne nkubuuza nti ono omusobola n'ongamba nti mwangu kaakati obirabye Alex nno yamuddamu nti luli nalabanga omwangu naye munnange gye bigenze byetooloolera nga nawasamba ki era yamugamba kale baaba kaŋŋende mu butuufu mbeere nga nkola ki nga nsisinkaneeka ŋŋenda kulaba bwe mbeera ate nga mbikwasaganya muzeeyi Kibirige munnange yasigala wano naye era nga naye abirowooza jjukira naye ayina ebimuwuuba ng'omuntu era yagamba olaba Alex atambudde ekiro munnange nsonga erabika nnene kati nno otudde ewa Alex
nga Shivani ali wanandi mukyala wa agumbye mu ntebe munnange we yeebase. Shivani yasalawo ate naye ave mu kisenge naye abeerenga munnange ajja wano mu ntebe he wali mukyala we era yatandika okubanga amubuuza nsonga ki lwaki yeebase mu ntebe n'atabeeranga yeebaseyo mu kisenge era mukyala Alex yamugamba nti akimuula okimanyi ekisenge bali bakisazeeko ate nze omumanyi obugonvu nze munnange saagala ntalo saagala kulwanagana n'abantu ate okimanyi Alex namukubidde siyaganye okujja nadde nkyayogera naye n'essimu n'agijjako nze nninga mulamu ekyamazima alaba nga Alex ali mabega wa nsonga zino nga ebintu bino abirinamu omukono. Shivani nno yaddamu ng'amugamba nti ekyamazima kyo Alex nayogera naye ebintu bino tabiriimu naye tulina okulwana ate nze lwakuba nti munnange mbadde mugonvugonvu naye bajja kuntegeera era muka Alex yamugamba nti kyo nkimanyi era nange nkulaba toli mu mbeera zo naye nga munaye gwe bw'oba tonaba kusubscribinga sinza kwerabira kujjukiza nti beera munnange ng'osubscribinga ate n'akadooka nkonereko okajje mu personalize okateeke mu olu olobere nga munnange ofuna byonna bye tuba tugenda nabyo maaso. So, emboozi yeeyongera maaso nga mukyala Alex nga munnange agamba mulamu we nti nze mulamu munnange mbadde nsazeewo ebintu mbeere nga mbire kakati nno baba bakyanyumya ate ye mama Gift yakoowoola munna ate babeere nga bagenda mu kiyungu Shivani yagamba kambalumbe era nno bo bwe batuuka mu kiyungu batandika okwenoonyeza ku kookulya ate nno baba bakyakanoonya munnange Shivani gye yava Shivani munnange tanywa kuteese Shivani tawunyikamu era Shivani toyinza kumalako naye kakati nno yatandika okubabuuza oba bye balya be babifumbye oba be babigula era yabasanga munnange bagitadde mu microwave n'agijjayo natandika okubibabuuza oba be babiguze kati nno mama Gift yamugamba ye abirya ku lwa mwana we era mangu ago ne Oliver yamwambalira wabula Shivani teyakkiriza Oliver kugenda wala yamubuuza oba wano aliwo ng'ani era yamulangira obwamalaaya okwetunda wamma Shivani yakaluba kati n'Oliva yakwata emmere atabeere nga munnange agimugyako Shivani yawulira obusungu n'agimuyira ate mama Gift ye yasigala atunudde butunuzi tudda neno ewamuza ekibirige munnange nga naye ali wano ali mu kusoma ku mawulire zaleeta nno munywanyi we haniwe baby we tendo naye nga jamuyita era yasitula amagulu ge n'agateeka ku mbiri gwenno muzeyi kibirigo okumuya kujjayo ate mukumaliriza n'okulala n'atandika okukumusikako tendo yakunyweza nga bwamubuuza mbu hani kiki obadde ki kakati olwo mbuno tayagala nkukwateko naye nno nga muzeyi kibirige anyega nga muzeyi kibirige tanyega ng'ali ku mawulire ge munnange yeesomera tendo yakanya kuddaabiriza kuwumbawumba muzeyi kibirige naye nga muzeeyi munnange ali mu birowoozo ebiyitirivu jjukira ebintu bya Edrish bye yayogedde bongole bye yambuulidde munnange ku luno byandi mulinnya ku bwongo byandi mutuuka ti mutendo muli ruddawa kalabika nga we katuuse kaweddemu anti abaganda bagamba nti okalyadda kadada tendo yayagala bingi ewa muzeyi kibirige eyandise tolinze n'atuula n'agonda n'abifuna ate yalagira ddala olukujjukujju kakati nno ebintu byandimusuba obufumbo bwa sayidi zonna munnange bwaligaana ebintu bwe biba nga bikuterereredde sayidi gye bikuterereddeko munnange otuula n'omala gafumba ate obeera n'omwavu nga wwo n'otano nozagenda wa mugagga kufuna bya bugagga byotalimu ate ne bwoba ofunye omugagga ng'akwagadde munnange okkirizanga n'oguma n'osalawo omulundi gumu kati tenda okusalawo kwa mulema yandibanga sayidi zonna azifiiriddwa era nno mukwekuba ennyo ku muzeyi kibirige yamugamba amwesonyiwe tendo yamugamba kati kyogamba mbuno ntambule ng'ende anti gwe wanneefiiza muzeyi kibirige yamugamba oba ogenda n'ogenda
yimuka tendo nate nabanga amusika nga bwamugamba nti kati hani ate kiki ogamba ki hani obadde ki hani nga hani munnange hani teyamunyega kintu kyonna ekigambo kye yasembayo okumunega kwekumugamba nti oba agenda agende tendo gamumyuse era nze ekibirige yatambula nabera nga ate munnange tendo amulekawo tendo yasigala wano ng'atudde nga yeewuunya ng'abirowooza essaawa eno kaakati yasobeddwa akazannyo kennyini kandituukira mu tendo kuba alabika nga yasobeddwa gy'alaga wamagwa tannaba kusabusikulayibinga sabusikulayibinga ate tubeere nga tusisinkana mu episode ejja babayi. Thanks for like, share, comment and subscribe to Omusenene Wanyana.